ودها القناءة. إنا لله عبادا فبنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي سكنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. متكن يفكس بيبي وفوزي نوتي ساتي ساسابا جيلا كاميرا فمتعو مستاسيا مكادو وانجبوغا abageni ba Sheikh Nuhu Muzayata mwenna mwebale kumusasura mwebale kusasura Sheikh Nuhu Muzayata tubera munsi muno ne tukola bitukola abantu ne boogera abamu ne basiima abamu kugira k'ebigambo abamu ne basanyuka ng'ofudde abalala ne bakkaabira olw'engeri gy'owangaddemu mu nsi naye sheekhe yawangaala ffe tulibawala ekibuli ffe mungu yagera okubeera bamaseeka b'omulangira swagaalene omulangira yaliwo yenda bamaseeka be naye ffe mungu yagera okubeera bani abono kakati batuwalene walenemu awo nga twakatandika okujja mu maaso ga mbuga nali omu kubonya Sheikh Muzayata oyo natutandikiriza siri mu myaka gye yali musomesa wange naye ate bwe natandika okusoma nze natandika okusoma obwasekande nga ndi mukulu okutandika okusoma omidaala Sheikh n'alaba nga ndimu omulamwa nannyaniza nanjagala nnyo netandika okubeera bamaseeka ekikuli wano nga ffe baseeka b'omulangira baayita n'akolesa abamu mmulaba ku TV jama swagaana basuubira abamu mumulengera mulengezi ng'akolaki ng'atuuka naye ffe tufuna omukisa n'atuyita alaga nti wano wegedde bubi era bwetaba training eno yonna gye tuliko tuwabulwa n'okutendekebwa mukama waffe Sheikh n'atandika omulimu gwe yakola njogera kubogeraku katono kubanga ibyesi yakwogerera yakola omulimu abasiima ne basiima obusiraamu buno bulina ekigambo kye bayita hikima era abantu abasinga obungi baga hikima naye maamaana hikima ekitibwa hikima kiki kwe kuddira omuntu omuwanvu n'omuga nti muwanvu baawe omuyita omumpi kimukolaki kati ompitiraki omumpi nze ku saizi yange oba omufumye sheekh wadharu sheikhi fi mahalli okuddira omukulembeze n'ogantu ono yakulembera LC 1 notugaa tulina mubakulembeze baffe ate bano avawanyize tamanyitize mukulembeze kubanga tomuyise kitye kati sheekh yalina hikima ey'okuyita buli kintu nga bwe kiteekeddwa okubeera naye nga teyeeyagalira hikima eyo yajja lwa mbeera nabye yalanga omulembe guno abantu beetaaga okukaliramu mukalizi salu ala nabi abantu beetaaga okukolaki oyinza okwezikisa singa abamu twabakaliramu nga bwe kyetaagisa obaolyawo twandibadde twabakolaki naye twasooka okubeeraawo bo bwe bakala ffe bwe tubeeraawo hikima bwe bakala katugenda okwekazaakaza tetukyasobola kakati sheekh mungu yamuleeta mu mulembe gwa kwekaza ng'ate okukalira mu bantu okubagulira ekituufu kikino kyeteekeddwa okubeera bweki nakino ate buli muntu ali wano katonda yamuteeka ebigambo mukamu ebyange si byebyo siyinza kwogera nga ggwe era banjogeranga gwe batandika nti atandisa okukoppa ebinenjogera yange buli muntu alina ebibye allah yakozesa sheekhe n'akola omulimu mu bulamu bwe n'ayogera amazima ebyobuyinza mulowooza tyakuokwogera amazima ebyobuyinza ffe baatutta wano abusiraamu sheekhe yayimirira wano ng'abakulu batudde wano abaaliwo mujjukira
nagamba gwe mututta naye nga kituufu twali kufa era bwe yasitula eddoboozi nekutya ku matya nga allah subhanahu wataala aleetedde abantu emyoyo gyekisa nobadde bakyatutwala mu ngeri endala swalalinabi nze njogera ntudde tebayinza kutwala era webantwala nfiira mu mikolo gyabwe takulye bulaki nebagira naye ngaetwala tebatwala niyakolaki yakenderamu ate mmwe abasiraamu mubawuulira mubeere netuwaffe bakitaffe duwozi zabakuuma olidde tebatwala seeka bwebatwebatyo tuwazo zalagawa waliwo omukulembeze omu tebambadde biseera ndozala katandika basebabawe mumanyize ndimulwadde nerabirabira simanje njanirire salalanek mulembe gwa ejjaji buli yusufu kabafi yali musajja muzibu nnyo najja naatandika okukola amateeka sala ala rasulillah kunali mukulage mungu akuze mu palamenti naatandika okuteeka amateeka nga nejirya mugambako imamu omubaali omita hasani albasari n'agamba apaana omusajja ono tajja kujoga katonda nga wetuli fenafena natufula ekitaliimu n'aga nti nedda n'agenda n'ayogera ebigambo biitirivu naye ngaomukulembeze taliimu bwe yamala okwogera abantu batandika oyoawedde oyo oyo hajaji agenda okujjaku omutwe oyo hajaji agenda kumutta oyo agenda kulabwati kati hajaji bwajja kubanga kati wanofuwe tuli wano twogera ebigambo lusi tubyogeza hikima naye mumwe wemuva ababivunula nemubivunulira bali bakamba bamwebumaga yagambye kakati kamba wetyogabyo fe bakisa febatuliza muraba droni eyo kasembwere mabega bwesome duwanga bwetambula gati allahumma inni audhu bika min alhubusi walhabai kanugende mufunule اللهم إني أعوذ بك من الخبث حسن البصري ربما تقول يا حجاج بن يوسف الثقفي حسن يجدد نبي نعم تميا ليه حجاج يريد سي era bwe bamuyita buli muntu yamanya nti kakati olwali hasani awe ne bamutwale wa hasani naye bwaba atambula ng'agenda wali omukulembeze yamuyita n'abeera n'ebigambo bye yasoma mukyama nga bwe mbagambye duwe n'aga nti allahumma ya waliya nimati wamalaghi fi kurbati ijal niqmatahu aliya كما جعلت نارا باردا وسلاما على ابراهيم ما تمر نبي وحجاج بقي يقول حجاج يوم سد ومقامه قال سبك مجبي قال انت سيبك كلها قام توزع مجبي قام توزع مجبي قام توزع مجبي قام توزع nibaja ebigambo ebibadde birungi nnyo kukubeerewa amaseeka ngaba mungu n'amukyusa olulimi obadduwa katezeddwa sheekh muzaata zeyalina mwemwawulirako dwoni yamulinda ngagende kawulembe kakati bawali bamungu mwagala bwani fe bwemugujiragira tuwangadde mu bizibu naye batutya nabo baganti awe tasoboka kubanga bwe nsoma edduwa nendabanga mungu tayanukula nga nzijako ekitambaala nga nsoma mungu tayanukula nga nzijawo ejuba nga nsoma mungu tayanukula nga nzijawo ekaazi nakatungu nga kati omuntu wange ajja kusigala bute kamwezakolaki katuwangalira kuguwa kwekaira katonda situlina maanyi gatukuuma tetulina maanyi getuyinza kukolesa kwerwanako
abakulembeze katonda wababa wadde obuyinza buba bwabwe asobola okukozesa obuyinza era mwegendereze mwe abasiraamu abagenda mubuukabuuka bajja kubattira bwereere omukulembeze mungu abamuwadde obuyinza akukozesa kati ayinza okukozesa obulungi obati sheekhe yayogera ebyobuyinza n'agamba nti mututta ekyalema n'abyekimusa okwogera kubeera oli sheekhe abakwise ku mukolo fo kyogera ebigambo eddiini ate oli mu kwebaza enkola ya nadisi twebaza engeri gye basimbamu enakale abeeaaae bwokwataganira wali enadisi yogera ebintu eraffe ebyobusiraamu fe bakyafe batebateereka era kwe kusigala nga tuli basiraamu naye kakati abaana baffe mubatwala mu dayirekisoni eyokubeera nga tewona kyebateekereka okukola tebubuulira baana kyakola sheekhe yali atusomesa wano nga naawe kenyini oli kyakwata omuzindalo nogamba lailaha illallah ate mungu naamuwa kiri nabye kyagana nti man khaafa allah khafafa allahu minhu kulli shay buli ate katonda mu mazima buli kitonde kya katonda kimutya yayingirangaawo bamugeyanga agenzi naye nakiri ayinza okumanga kumangawo wenyini subhanallah ate mungu namuwa olulimi nga temuli kutala akama kunoonya bigambo kubanga abamwogera nolagala okusangalana naye ngaebigambo tolina naye sheekhe byafumanga bufulumi nga biringaki n'atutaasa n'akola ekisanja kye allah subhanahu wataala kyemuwa mu nsi mungu n'amutwala omukululo sheekha gwalese nammwe abazze okubeerawo nga tusabira sheekhe ono kunywerera ku kigambo mazima muleme okukozesa bino nga mujja oli ajja neyefuulawo ali kumazima olumuwali akasente katonobwe kati ngatandika okulya ebigambo fe twajja wano okutandika kimuli wano ngawulwa masenga bangi abamu tebaliwa naye tebafa munsimuki naye mutakoona abanoonya aye zibayimirira isbiru wasabiru wattakullah balina aya zaabwe bumungu yagamba tubere kisole yagamba obalafuna gantu tatubutuke mungu yagamba tetwawukananga apaana mungu tatugaana kwawukana kubanga eraffe nasituli bumu naye yatugamba tugoberere mazima omuntu abakoze ekityamu man raa minkum munkaran falyugayiruhu be fa in lam yastatiu fabilisaanihi nebazizanyo sheekh abdulkhafiri agedde ensonga ezabaseekamu mugendo guno batunuulira nogamba katiba nogaseeka banakukola batya badira obukyayi obutaliimu ne bakuteeka ku bantu ne bogera ku nyumba ez'ebitiibwa ne bazikakkanya fe obusiraamu buno okubutuusa nookubakwasa abavubuka tukumidde ebintu bingi teri mulembe gwali guze wano nekutwagala fe abasiraamu temulooza nti no bibya onasikira bisikire fe yatwagalako yali ani idi amin dada allahumma gfirlahu allahumma rhamuhu yekka naye bonna bamulira babote bandi bandi abasiraamu tebasoma titwasoma bali mabega akatusomezeza basitudde wano badokita bani bani muzaate yali abasabira emirimu naye abafunanga emirimu nga batuuke nomono you can not talk like that in the system what kind of talk is that olwoba muwadde abaana baffe basomye bali wano baloya bani bekozesa bokka bali mubitongole byaffe mbali univesite bakozekoza ebibiina simanyi muzirimwani muzirimwani bwetugenda eri okusoma ku mirimu fe emirimu gyaffe kuva dda kumyuka era bagati hajati aliwo hajati misa obaali fuulu naye minisita mulamba ekya alhamdulilahi rabbil alamina ate nga naye bayinza otimuwa si lwa busiraamu batimuwa lwakuba wa muvumenti
kino kyenjo mabuulira ffe tuli balwadde tugenda kufa abasiraamu mumanye mu abaali abaffe nti ensi muli kumukwegendereza olidde era bayinza okwagala okukwata mmwe bana ne bakwatirako nedevi gyatya naye nga kigenderwa devi bagenda okumwenyirira ate ogenda okulaba mu abaana nga musigadde muti ate nammwe muve ebikolwa ebyo ebya tutyaffe okuvaayo okubeyimirira tetubategeera muki mugenda ne muli eno ne muli eri mukukutani gavumenti ekiro ne muddate musiraamu ne mwefuula bakambwe mwagala musoloze mubale nti sente ate mukambwala ate ekiro ne mugenda nemukukutanaga bagenda okubalaba ne mwogera si ne mukola akati ffe ne tutandika olukatukako ebizibu nga bifuuka byaffe basiraamu ffenna naye nga sente obadde oziri otya simanyi oba nkyasomayiri mubayiride byafuzi ze simanyi byabufuzi era wobera omuntu yenna lolota okunkootinga mu byobufuzi bwabi oswadde banze ndiseeka ate afudde mukyala talina kyamanyi bigambo byafuzi naye manyi byaffe bya muki bya busiraamu kusalira abaana baffe mulimu pulezidenti waffe mulungi ayagalanye abantu naye abantu abamwetolodde be balemesa abantu okumutuukako ate naye kennyini omanyi bwomala okukula n'okula ebizibu nabyo bibeera biki ffe twayogerangaonoka tuyimirire nga tuli ku butebe kati yo mulowooza afuga abantu ebiryonanamuttaano asula atya kati erimu bimwitako owulidde ali ku kalaadi ayagala kweddira wamu ngu subhanallahaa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 a
nitusaba abantu abogera ku muzadde ebigambo muzadde kati yagenda mubyesonyiwe eyalibwati wewalitigwe kakati gwe bakusomera edduwa tebateekamuti allahuma inkana muksina fazdi fi ihsani bagamba okugamba nti wainkana musia ekyobakitiemu onaabadde wakusimukansulo talina buzimu omanyi tekuyinza kwogera mumuzadde netaleetamuko kafutira tuba tuli mukolaki tuli mukweryazaamaanya kiyalwanira kikyaliwo tukyagenda mu maaso tetujja kumulafa mutwale era zinafuta okukyali okuja era mbyolesi ejja kuzayo ku kitanda naye tetujja kuva mulamwa mwabatuuka mututandisa okuwana entalo tugenda badisitaga balonda ogenda okuwulira naku satutanga atagadde anoonyeene kibuli gyabakusa amadaala bamwogereze mujja kuswala tetujja bakolimira mujja kuswala tetujja kukolaki kubanga esi efe wano tulibana okutwetagisa okwebeereramu bwe munaddawo nemulowooza ngu eri yajja n'asaasira omusiraamu teri bano baganda baffe abanjigiriza endala balina abantu abakiikirira be ba pulezidenti be ba voisi be ba sipiika be ba tunetendo be bakulu ba kooti be ba mpijude kakati awaawo bayinza okwera baletako omusiraamu nebaga sekendi dipute prime kati yagenda kola okujjaku okugenda ebuduuka nga ensozi zikozesi mumbulire tukiriza sekendi prime minister abamba aba minisita without one naye nga tulina abaana wano abaasoma basobola okwegadda lwa minisita abasiraamu n'ekigambo kimu ti la ilaha illallah muhammadu rasulullah kasitabulabanga omusiraamu nga bamubiibiita bamubiibiita bamuliwa aba historiko tebamubiibiita lwa busiraamu bamubiibiita lwaki era bwetulaba kuba historiko abamu nga bakaaba tugamba nti mungu atandisa okwanukula edduwa zaffe insha allahu taala bulitya ku matayaffe ne batulaba nti wetuli kubanga tubadde tulowooza tuyisibwa bwetukwa kuba sikwali muki kansomye ekigambo katonda ave ku bintu byao so mukama wange embuga nkunyweza nti bamaseeka abato mujje ekibuli eno ekibuli eno waliyo mulamwa bamaseeka mu abato mubeereyo kubundikuli mutimbagano kukola bwemutibwemuti mujje eno babatendeke bababuulire ekyokukola mumanye butya bwemubalire ekinyi yammwe mumanye butya bwemuwangaala
ate mwerekereze ebifo kati tulipaliwa nekituli nze sikira yangu mukulu watwale naye ozze leero ntera ganaba kutwala kyanekyo sibuli kyesoboka abantu omweyagala twale genda eri abalina amatwale agamangu fowatumala okwetegereza tulaba omuntu ona ateredde onasaanira kubanga si bintu byakunyumiikiriza bintu byakwagala kulongosa dini yaffe nakwebeerera nakuleeta mu nsi muno nga mukyalimu abaga nti la ilaha illallah muhammadu rasulullah naye omunadda kubanga ogwaseeka bwamuba okutandika okuketta abasiraamu mugenda muwayira bannammwe mwemwesiba seeka yabuzebwati mukayanira sente zino za ndobolo nemugenda muteeka ku bannammwe statement embi kati baliina ne bafuna omukisa naloli abanyweza ate nemukkiriza okukola ate nemukkiriza okukola ate nemutandika okubeera nga temutwala mawulire amawulire mangu gakutwala genda ogambe nti seeka kumaanyi abadde ekibuli n'agamba nti abasiraamu tebatuwa mirimu amagatya kuganda nti olina amawulire goolese naye okuwayira wayira naye kisomeseza abaana yunivasite zeyongera amasomero geyongera kingani kabakani gonna abaana baffe basomye emirimu teri olugenda ng'alina akakaaya nga batandika okumubuuza ebibuuzo ebitaliyo bakola appointment baagala kumutwala ku mawoteeri abaana batubuulira ebigambo ebyo bamugamba tusinkane kufangafanga amwambula akakaaya kale bakwambula akakaaya ofune omulimu naye era wamumyuka omumyuka wakipokusimaani omumyuka wa chairman omumyuka wa gundi nabamajja abatendeke abatendeke mumbulire generali omusiraamu mwogere naye bulooza mumajje tebaliyo nebajja kugenda bamozesaali abo bambini abasiraamu omusiraamu abaana baffe abayigidde amateeke genero ogenda okulaba owulira osanyuka twali tusanyuka ogenda okulira amanya amanya ogenda okwetegereza amanya aleeteekako nti si gaffe si basiraamu gweife mukyake butuwulira nti generalis yali musalira alhamdulilahi rabbil alamin allahuma arhamuhu allahuma afihi naye ngenda ekituufu bamanye ekisino ti ensi bwenkanya obukulembeze okwambulira kwagaliza bantu bonna n'okososola buli lwososola abantu abamu bafuna enyiike kati abamu tebatikumiikiriza yeleeta ebisembi zalamna anfusana wa inlam tafir lana watarhamna lanakunana min alkhasirin allahuma aati nufusana taqwaha zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha mawlaha arna alhaqa haqa wasukuna tibaa wana albatila batila wasukuna ijtinaba ngenda kusomeddwa gyembayigiriza tegyesoma nja kutambula ntukebusoga nga teriddwa niyonyeere kisemu ki allahuma inni audhu bika من الخبث والخبائث السلام عليكم الحمد لله